abakuru ministry byokwerinda batuyanidde mukakiko ka parliament yakalondola ebyokwerinda byegwanga bwabadde mukakiko kano okwanjula embalirira ya ministry eno iyomwako gw'ebyensimbi ogujja ekyali mu bubage ng'emiwendo tekikwatagana ate nga n'abagirese tebasobola kunyonyola ku kivudde. Abakuru ministry eno nga bakulembeddwa minister Vincent Fleury wa mulanga kisempijja bagamba nti beta agembalirira trillion 8 n'obuwumbi 7 mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2023-2024. Wabula parliament yabawake ensimbi trillion 3 n'obuwumbi 5.5 mu mbalirira y'eggwanga ekyali mu bubage. Okusoka amagye gaali gasaba trillion 6 n'obuwumbi 5.15 wabula ne gaweebwako trillion 3 n'obuwumbi 5.15. Minister w'ebyokwerinda Vincent Fleury bamulanga kisempijja okubeera ku kikaliriro kino kiddiridde emiwendo gy'ensimbi ministry eno gyeyagala okufuna omwaka ogujja okulinnyisibwa okuva ku trillion 6.515 okutuuka ku trillion 8.79 ekireetedde ababaka akakiiko ako okubuusabuusa emiwendo egyo. Rosemary Nyakikongoro, ssentebe w'akakiiko ka parliament akalondola ebyokwerinda atabuse n'agamba nti okwekenneenya okwakoleddwa akakiiko kano ku mbalirira y'amagye kwazudde nti erimu ebirumira bingi ddala era atadde omutesitesi omukulu minisitule y'ebyokwerinda Edith Butuuro ku kazito atangaze ku miwendo egyo. Edith Butuuro mu kutangaza ate naye embalirira ajongeddemu ku nsimbi okuva ku trillion 8.79 minister Ssente jaja yanjudde mu kusooka ye n'ajongeza okutuuka ku trillion 8.96 ekyongedde okusajjula embeera. Akakiiko kawunzi sekafuumudde abakulu mu magye ne minister waako baddeyo beetegereza emiwendo gyabwe baliddayo mu kakiiko ako olunaku lwe kaliba kabeetaaze. Entambula esannyaladde ku luguudo lwa Apollo Kagwa mu kibuga Kampala, motoka kika kya taxi bw'eremeredde omugoba waayo okukakana ng'etomedde abantu. Omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer katuwa ebisingawo. Neva kubwa kulinge sala kuwai wai nekuba taxi nekuba ababoda abadeo bamenyesa amagulu ala watu temalwali iranga na bibobe akabenje kagudde wano ku odi Kampala ewamanyiddwa nga ku bekeri taxi namba UAH 937R ebadde eva ewabakuli weremeredde omugoba wayo neyingira abagoba baboda boda wamu ne taxi ebadde eva ku ludda luno olwabwe ayise ku luguudo lwa Apollo Kagwa era nga mu kiseera kino abantu bangi balumiziddwa nga poliisi etuukiddeyo mbagirawo okutwala abalumiziddwa mu ddwaliro wamu n'ekitongole ekidduukirize ekya Uganda Red Cross Society. Abamu kubeerabiddeko naawe gaabwe otegeezezza nti kivudde ku motoka ebadde eva waggulu ku bakuli namba UAH 37R okugaana okusiba neremerera omugoba waayo olwo n'essaabala ababaddewo guddo oluva wano oluva e Mukesa mpikirira wansi okugatta wano odi Kampala ng'egaanye okusiba n'esiŋŋaana endala ebadde ku Apollo Kagwa ng'edda ku odi Kampala nezambaligana era abantu ababadde mu takisi wamatusi waggulu abasinga sikumanyi oba naawona okugyako mukama Katonda yanaakola ki yanaasaasira naye nga abavu bagiza embeera mbi nnyonnyonnyo tubuga wano omususu omusibabiri emmotoka ebadde eva eyingira Kampala egaanye okusiba okuyingira Junction wano ya Apollo wano ku bekeri n'esanga boda bi n'ezikuba neeyiya neegera neekuba neyeefula emirundi ng'esatu ere tumanyi bakoba bade bakudaba ora sigedde ko bavuga bubi nnyo batumalira batumazawo nnyo mtu lolo bako kuma chama ndo kaya kuddeo ere tak ne wono nabe nana yo birabi epenya abantu rush nona mu munana katonyeza munana CBS radio sawa soja kabaka zenna kato Jennifer mu kibuga Kampala. Eddwaliro eriye mulago erijjanjaba abakyala n'abaana erya mulago specialized women and neonatal hospital litangaziza ku bibadde ebyogerwa nti waliwo abaana abafudde ekirindi olw'amasannyalaze okuvaako ku ddwaliro eryo. Kino kiddiridde olunaku lw'eggulo abamu ku bazadde okulumiriza nti bafiirwa abaana baabwe mu ddwaliro ekkulu e mulago erijjanjaba abakyala ab'embuto n'abaana erijjanjaba abakyala n'abaana ng'amasannyalaze ge gavuddeko embeteza. Wabula omwogezi w'eddwaliro eryo Namukwaya Rachel Angela agambye nti wali mwana yenna yafudde mu bbanga erya ssabbiiti ebbiri olw'amasannyalaze okuvaako. Nkwekojereza kitine mwana n'omu yafudde mu wiiki bbiri kitegeeza nti kati ensonga eno yabadde etuuseewo
ya gude mwude butu wala mwiki za febiri mutaina rikotunyemu ya mwana ya wada fude era kuluna kwa luga ambiwa okubancho abana wade wa fude ansinyana za gafigaba deko alani wega waga vude kwa tuina generator standby generator ili automatic esako na masinyana za gafigaba gafunyemu nchuka chukubo vizibu zibu so nikyu ibera na masinyana za agavuli kasera agatavako tuina na abana wade mu nikyu mwenyezi ngevili ngaba demo akabanga kamyezi ebiri ngabali oxygen senge nsonge yabadenga bwe yabade stating idwa ntabana bafude ababana bamaze emyezi ebiri bali bali wokati neje bali balam kitegeza nti niki tenabura ko masanyalaze tenabura ko oxygen era abana bali bulungi muniki yafe tola nga twagala okuba omulanga eri abazadde n'abantu abalala abagala okozesa services afa wano ku mulago specialized women nti baje Government ya Uganda yetegezeza nti ensimbi ezikunukiriza mbuwumbi 15 ezimu kuzaalizaawe bwa Uganda okulwanyisa ekirwadde eky'Ebola n'okutuusa kati tezinnakozesebwa era zezimu kuzisuubira okukozesebwa okusasula ababanja. Ensimbi obukadde bwa dola za Amerika 8.5 ezaalisi nga zezikunukiriza mbuwumbi 3 muzaawano zaawe bwa Uganda okulwanyisa ekirwadde ekya Ebola wabula nti embalirira yaweereddwa yabadde ya 5% ku buli 10 byokka mu bitongole ebyayisibwamu ensimbi zino okutuuka Uganda. Dr. Daniel Kyabayinza akulira ebyokujjanjaba mukujjanjaba okw'olukale Ministry ebyobulamu mu Uganda agambye nti kino kizzeewo olw'ensonga nti basobodde okulwanyisa mu bwangu ekirwadde kino ne kitasaasaana mu bannansi. Dr. Daniel Kyabayinza ategeeza kyabasa nti enteekateeka ez'okukwasizaako enteekateeka ez'okwongera okulwanyisa endwadde enkambwe zitandise okulowoozebwako mu bwangu ddala ku nsimbi ze baasigazaawo. Abeetema ssente beetema obukadde 8 okusinziira ku mbalirira WHO yabadde eyitamu beetema. Kakati ze twakakasa abaakoze accountability kitundu kyokka kye baaka accountingira kufu. Nekyolwekyo tukyalinda abantu okugamba ssente era tuzikozesa ebintu ebigenda okutugatta nga gavumenti n'okuteekawo health systems. Ili nasobola okuyamba singa olwadde oba buzeemu. Ensimbi ezo ezibadde zibulayo okubalirira. Abantu baagala babasasule ng'omwezi tegunnaggwako emirimu gikyagenda mu maaso. Ate okusasula omuntu nga tupapa akoze. Ekiseera tuliteeka gamba nti paperwork awedde kubanga era mugenda kuweereza ba-auditor bagambe ono wamusasula otya. Newankubadde waliwo abasawo abakyabanja gavumenti ensimbi ze baakolera mu kulwanyisa ekirwadde eky'Ebola, Dr. Kyabayinza agambye nti bano ensonga balina kuzikwata bulungi baleme kweyonoonera biseera byabwe eby'omu maaso. Ekirwadde kiguddewo, twagala kukwata omuntu bw'omusanga ku kkubo ng'agudde, ogamba nsitulirako nja kuwa ssente, wezikiwe bansitulirako tutuuke mu ddwaliro, bwe tunaamala okukuunya tugambe ebbayidawo nze nakoze. Omuntu bw'akusukumula okuba ku kkubo, motoka yeefunye ekizibu, nsooka kuteesa ssente. Kyekyo muno okugamba nti Ebola yakuddewo tusooke tumala okuwonya eggwanga katutege ekozi bayinawe tukusasula tutya n'essente zibayinawe tuzirina ssente tezaaweddewo kubanga obulwadde bwaweddewo mu kaseera pao kaaga ssente ze twafuna tetwazimalaawo era kye kitula kitwakiyita internal accountability program naba abantu bugiriramu ssente kubanga baziteeka mu bitongole so ebitongole ebyo nebyazze nebiwa embalirira n'ensaasa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu yenna okwenyigira mu butabanko obw'ommaka nga munnamateeka Jackson Musoke bw'annyonnyola. Domestic violence musango gulambikiddwa mateeka gaffe aga Uganda era nga gulambikiddwa mu teeka eriyitibwa Domestic Violence Act eryakumi bbiri mu kkumi. Akawaayiro akookuna kagamba domestic violence oba okutulugunyizibwa maka singa omuntu yenna atulugunya munne maka bajja kusibwa ebbanga eritaka wansi wa myaka ebiri oba okusasula fine. Domestic violence atwala ebika bingi, mulimu okukuba, mulimu okutiisatiisa, mulimu okumma omwami oba omukyalo mumma ebintu by'okozesa awaka, ogaana okusasula renti, bintu bingi nnyo singa oba waliwo kyetta harassment. So domestic violence atwala ebika bingi. Bannabyanjigiriza bakubye bituli mu kiragiro kya President Yoweri Museveni eky'okuyimiriza okujja ensimbi ku bazadde abayina abayizi mu masomero ga gavumenti agaabonna basome balabudde nti singa kiteekebwa mu nkola ebyenjigiriza by'eggwanga biri mu ntata.
Banabo ugede kone chaba sabate geze zanti ensimbi government zete kama masomero gabo na basomento nodala. Era tezisobola masomero ago kulabirira abayizi singe chokwasa suze ensimbi kijibwawo. President Museveni nga musinkano yasinzira musinkano n'abakulu ba masomero okuva mu Buganda basuka 5-10 abali mu kukubaganya ebirowoozo ku by'obukulembeze ku ttendekero ly'obukulembeze ekyankwanzi n'alagira abakulu ba masomero okuyimiriza eky'okujja ensimbi ku bayizi kubanga kino kyakutaataganya ebyenjigiriza. Museveni yategeeza nti gavumenti ya NRM ina ebigendererwa eby'okuteekesaawo enkola ya bonna basome mu primary ne secondary okuwomwaganya abaana bonna abataliko mwasirizi nabo okusoma. Wabula president yatuse n'okugaba n'okugoba abakulu b'amasomero abamu ng'agamba nti basobola kugenda mu ggulu kubanga kubanga obwagazi bwa ssente bubatuusiza n'okugobera abaana ebweru n'abandi okubagoba baddeeka olw'ensimbi ez'ekyemisana. Kyokka ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasomesa ekya Uganda National Teachers Union UNATU Philbert Bates Baguma ategeezezza kyabbasa nti gavumenti y'erina okusooka okwetereeza ng'ate nabakulemesa amasomero okusaba nsimbi abazadde. Eggulu lyo ligenda kubeera nga likaluba kubanga ne gavumenti yo ewa essente ezitawera nusu 8 buli lunaku. Kati bw'oba omuyizi omuwa ssente teziwera nusu 8 buli lunaku, oba olowooza nti mukulu w'essomero agenda kumanejinga ata. N'olwekyo tayogerako kirungi ate buli omu yandiyagadde kibeere bwe kityo. Naye gavumenti tebanga teyongeza ssente, so bakulu b'amasomero bali mu buzibu kubanga ssente ze babawa teziwela. N'olwekyo gavumenti erina okwongeza capitation grant. Akulira ekibiina ekitaba bannyini masomero mu ggwanga ekitaba nnyini masomero Asadu Kirabira agambye nti ensimbi gavumenti zebawa ntono tezibasobozesa kulabirira bayizi. Gavumenti ku ludda lwayo nayo yalibadde efuba okuteekamu ekyo ekimala kubanga ebyenjigiriza eby'omulembe bye twogerako kati 21st century byetaaga skills, skilling zetaaga ssente nnyingi. Kakati bw'onooba olina okwogera ku skilling, olina okuddayo osomesa abasomesa, olina okwongera ku bungi bw'ebizimbe, olina ebintu bingi nnyo. N'olwekyo gavumenti nayo erina okulowooza ku ky'okwongera budget. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Yasini Sekide anyonyola ku ndwadde ezisinga okusumbuwa abakadde. Zino ze zimu ku ndwadde ezinuma abakadde era ebizibu ebisinga byonna ebyetoloolera ku ndwadde zino. Endwadde esooka hypertension giyite pressure, tuyina diabetes, muyite sukaali, tuyina arthritis obwonno obulwadde buluma mu nnyingo, tuyina osteoporosis wa magumba, tuyina chronic bronchitis wa mawugwe era nga busangibwa nnyo mu bakadde abaludde nga bakozesa nnyo sigala oba ebyokunywa ebirala ebireeta ebyomukka. Tuyina mu kansa, tuyina mu bagamba nti gastrointestinal conditions. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvura Ebanda. DJ abinywera iyo muzanyo gwensero ya National Basketball League season ya 2023 yakakasidwa tiegena kutandika ngenda kusomwa ezi 10 omwezi ogwo kusatu omwaka guno. Ekibiina ekiddukanya muzanyo kuno ekya fuba era kikakasizza nti DJ ekibinja ekya wansi yakutandika nga 11 omwezi ogwo kusatu ate nga ensengeka y'emizanyo gya ligi abinywera egenda kufulumizibwa ngenda kusomwa ezi 26 omwezi ogwo kubiri. Ligi abinywera nga tenatandika wagenda kusoka w'empaka za UCU Invitational Tournament ngenda kusomwezi 25 nenga 26 omwezi ogwokubiri okuyambako klabu okweteekerateekera sizoni empya. Klabu ya City Oilers be banaatameggwa aba sizoni ewedde. Bannaffe amawulire agessaawa eno kanga malirize mbufunze.
abakuru ministry byokwerinda batuyanidde mu kakiiko ka parliament akalondola ebyokwerinda bwe banjulidde akakiiko kano embalirira ya ministry eno ekyali mu bubage ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja nga tekwatagana nga n'abagirese bennyini tebasobola kunnyonnyola kwe kivudde. Entambula esannyaladde ku luguudo lwa Sir Apollo Kaggwa mu kibuga Kampala, motoka ya taxi bw'eremeredde omugoba waayo okakana ng'etomedde abantu ne bamenyaamenya. Eddwaliro ekkulu ery'emulago erijjanjaba abakyala n'abaana erya mulago specialized women and neonatal hospital litangaziza ku bibadde byogerwa nti waliwo abaana abafudde olw'ekizibu ky'amasannyalaze agavuddeko ku ddwaliro eryo. Gavumenti ya Uganda etegeezezza nti ensimbi ezigunuukiriza bumbi 15 ezimu ku zaali zaagiweebwa okulwanyisa ekirwadde ekya Ebola na buli kati tezinnakozesebwa era zezimu ku zigenda okukozesebwa okusasula ababanja. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gati bekagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, agunde gundo omuterega.